mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle amannya nze Ssegirinya mulishidi najye musinziira okubeera nga mugoberera mukola ky'amaanyi yita ku nnamba eziri awansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bwe biwuka n'abasajja nkusaidira ekisengedde bitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obabula eggwanga lijja kubeera nga likutuukako, terina side effect yonna mulyettanire. Katusooke tuyite koko mu mboozi ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Kati onalebo Muhammad Ssegirinya ono akiikirira abantu b'e Kawempe ey'omu mambuka geeyongedde okuvaayo ne galaga ensonga lwaki bamusiibudde mu ddwaliro. Ono yasiibuddwa okuva mu ddwaliro n'adda ewaka. Ate kitegeeza nti yasiibuddwa ng'ateredde. No, yeetegekere olugendo lw'agenda okugendamu mu ggwanga erya Netherlands okwongera okufuna obujjanjabi obusingako. Munnange oluvannyuma lw'okumuddiza passport ye ng'ayita mu lawyer we Samuel Muyizi era ne kkooti olunaku lyabadde alina okuddayo teyasobodde okubeera ng'addayo olw'ensonga nti embeera gy'alimu munnange si nnungi era nga kimwetaagisa okwongera okufuna obujjanjabi. Kati okumusibula mu ddwaliro bo bennyini ab'eddwaliro bageze maaso n'okubeera nga bamuwabula nti ekyamazima wano mu Uganda ffe tetulina bujjanjabi tuyinza kuwa businga ku bwe weetaaga waali badde osambyasambyako n'oyolekera gye wafunira obujjanjabi obwasooka osanga embeera gye gyokugendera ddala mu maaso n'okubeera ng'eterera. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagendayo n'amukyalirako Baram Barugahare naye n'agendayo n'amukyalirako ewaka. Katulinde tulabe biki ebinaddirira era tujja kubeera nga tuba updatinga ku mbeera y'obulamu obwa Muhammad Ssegirinya. Kati otarulian skin ne omutegesi w'ebivulu Abitex Musinguzi era lukyagendera ddala mu maaso. Jukira alien skin yavaayo n'akola video era nalaga nti naye yanditeekayo ekivulu awo kuna kivubu stadium ekisaawe ekyo ekyazimbibwa ham Miss Kigundu alaga naye agenda teekayo ekivulu. Jukira enkuuka nayo ebeerayo nga 31 December mu lubiri Mengo. Kati olunaku lwe lumu ate wabeerayo neono ajaataddeyo kyagamba nti agenda kituuma Nkwacho Festival andowooza gunaabula asala. Abitex alaga tatidde so nga n'Alien Skin alaga akyagenda maaso n'okubeera nga yewera. Ebintu bya Alien Skin ebiseera ebisinga bayogera abamu tebabiteekinga kubeera serious. Amujjukira kaabwe mabega bwe yajja ku Abitex ekivulu ekyo kya Nkwacho Festival ekyali kigenda obeera wali eri ku Forest Park e Buloba. Munnange mu kukijjayo yasooka n'apostinga n'alaga nti agenda kitwala ku One Love Beach e Busaabala. Management nevaayo n'ebyegaana n'egamba yo teyina nteekateeka za kutegekerayo ekivulu kyonna kyonna eky'omuyimbi yenna. Kale eyo n'avaayo n'agenda nga apostinga era ebirala ogenda maaso n'okubeera nga akubaganya abannayuganda amamemi. Katulinde tulabe oba ddaladdala kituufu ali serious ajja kuteekayo Nkwacho Festival awo enakivubo oba yabadde ayogeramu ogezi. Mu mbeera y'emu Abitex ono enkuuka emuwuuba naye yasobodde okubeera ng'akwata akakadde k'ensimbi n'akawa Rain. Rain yafulumiza list ya mikwano gye era ng'agamba wanaba ajaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 31 jagenda okuweza egy'obukulu nga lumu December. Lisiti eno mu kuteekayo yalaze nti Abitex amwagaza akakadde kamu, Bobi Wine amwagaza obukadde bubiri, Alex Muhangi amwagaza obukadde busatu, Aruna Mubiru emitwalo 5 n'abalala bangi nnyo be yateereddeko omuwendo gw'ensimbi. Agamba yeesobola aziweeyo. Kati baataataddeko naye nga nabo mikwano gye yagambye baneeno be babaali mu 3, 4, 5, 6, 7 atalaba nsonga lwaki bamujuliza lisiti. Kati ataddewo
awaka sente akaneneko munange musobola okubeera nga mumuwa akasente. Agamba tayagala kusabiriza sente oba kino si kusabiriza sente oba kusonda, wabula agamba nti ayagala ye bagende maso n'okubeera nga bamuselebureetinga nga akyali mulamu. Bamusiime nga mulamu. Era ne lisiti y'abayimbi be yatadde abagenda okubeera nga abayimba, lisiti eyo nonno yabaddeko bayimbi ba buwala era nga ssaabayimbi omukulu agenda kubeera Big Eye, muyimbi yekakaka omusajja ali ku lisiti eyo. Kale katulinde ate tulabe munnange n'ebya Rain oba binaayitamu oba abantu banaagaana ne bagaana okuwaayo akasente. Mu lisiti abalala abateeddwamu be yagambye nti yandiyagadde bamweyo kasente, muno mwabaddemu munne gwakola naye amawulaana, ne mubeeramu Jose Cameron, eyo yamugambye nti ayagala akakadde kamu kabeera amusimba. Bajjo naye bamutadde ku lisiti nti ateekeddwa okubeera nga awaayo miliyoni ya sente. Kale katulabe bwe bunaazibira baani abanaaba bamuwaddeyo na baani abanaaba bajeemye okubeera nga bamuwa akasente. Nze Ssegirinya Rashid.